Mbalamu siza ako, nechilamu seti singabio na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebale nyoku gobelela Uganda lifestyle. Na hivi jiriko vyo na hava jiriko. Yee, vyo batofunye wano, susu bilante wena wezo bifuna. Chitegezo ina bifuna wano uka, uwekumi leo. Nga government ya Uganda, nga hita ministro hivyo njigiza kwa certain pozi nechitongoli, echivunaizwa kukulwanyisa HIV cha COVID-19. Uta sasa na mbantu wa COVID task force. Nga bakalangiri nanti amasomero gainzo kudamu omwaka ogujja obaga genda kudamu omwaka ogujja gutandika 2022. Ate waliwo Taata polisi gwe kutte nga asobya ku mwana we gwe yezalira miaka 7 ejobukulu. Taata polisi mukutte nga asobya ku mwana we miaka 7 ejobukulu. Irono kakati atemeza mabega wa mitayimbwa. Government ya kajena angirire. Nti amasomero gagenda kudamu omwaka gujja. Mwezi ogwa Januari. Wemba muteka teka okulaba nga abasomesa mba gemesa. Ulichimu chitekewa tekewa. Olwabaana abaddemu okubanga basoma. Na ye mchisela chinonga ebbanga ilo lichari indiwa. Mchisela chinonga abaana bamaze ebbanga dene nyonga bali waka. Emyezi esatu ejibulayo esatu ekitundu okutuuka ku nnaku ezo zibasuubira okubanga baddamu okutamba somero gasome bino bye biri mu ggwanga. Taata amanyiddwa nga uwokolera Stephen myaka na mugumu bali mu bitundu bye Buwenge. Bitundu bye Buwenge Mpumwire Kyebando Jinja. Kakati Taata ono Stephen abadde nga akabasanya muwala we era nga amukwata mumbera ez'okuba nti amukozesanga mukyala we. Era okusinziza kunoonyereza Taata ono we bagenda maso n'okubanga bamukwata yalumiriza omwana wa muganda we gwe batugambye nti ye Peter Nabende myaka 22 namuwaliza nagamba nti oyo yakabasanya omwana wange oba oyo yakwata omwana wange oba ye yamukwata. Era okusinziza kunoonyereza baso sindi wakuata Peter Nabende wabula okusinziira ku kunyereza okwakoleddwa okwaddala ne besanga nga kitaawe w'omwana yennyini Stephen Wokolere ye yekwatira omwana. Omwogezi wa poliisi ya Kira James Mubi ye yatutegeezezza n'agamba nti kituufu Taata w'omwana ono yakwatiddwa era atemeza mabega wa mitayimbwa olw'okusobyanga ku muwala we ow'emyaka 7. Bamukwata n'awaayiriza Peter Nabende omwana wa muganda we nti yamukwata n'okusinza kunoza kwa polisi. Munaye oluusi polisi eno bw'abakozesezza bw'abataddemu obudde ne baba ng'ekintu baagadde kikola bakikola newakubadde oluusi kye batabagadde tebakikola naye kye baagadde okukola bakikola okusinza kunoonyeza kwe baakoze okwaddala ne bakizuula nti aa Peter Nabende bamuwaayiriza. Taata yennyini Stephen Wokolere yabadde akola ekikolwa kino era bwetyo ne bamukola ki ne bamunyweza. Ne wakubadde batukakasiza nti ate ne Peter Nabende naye bamukutte oba bamukutte asobole okubanga abayambako mu kunoonyereza. Omanyi poliisi munayi n'abantu basinga siini ebeera ne kugwa ku muliraano basobola okutwala bayambako okunoonyereza kuba nti oluusi bakikolamu obutali bulungi. Nakutwala ng'omubbi ate nga sigwe. Bagenda okutanga abantu balowooza babadde mubbi. Kumbe badde bakutwala kubayamba okunoonyereza. Kola statement oba kubuuzaako ebitonotono. Naye okutwala ng'omubbi bito ebitali birungi. Kale kibi nnyo okuba nti Taata eyezaalira omwana. Actually ebiseera ebisinga bagamba nti bagenda ne bakebera balako baliko ekikyamu. Zeddooza nti abantu ono tebaba bokka. Babaako ekikyamu. Toyinza kukwata mwana gwe weezaalira. Ndowooza nti omuntu yabaako ekikyamu taba yekka aba asiimuusa batali ku nnoma taba ku muzuuli. Simanyi oba balamu kirowooza mutya naye nze ndowooza nti omuntu oyo taba ku nnoma taba ku muzuuli. Naye waliwo abakikola munnaaye era bingi muze mbiwulira ebimutu bibagamba wano kwegamba embeera eyo abantu bazze bagikola ate naddala mu mbeera eno abantu abaana gye yadde nga bali waka banaye bingi ye bibaddewo. Binji nyo muze mubira tuze tuibagamba.
kakati bino nja kugamba nti bikyakola mawulire kunza atera okubanga abiraba n'obiwulira naye ate nga si birungi nsonga ki tutukuma kubanga tubyogerako bataata n'abantu mwenna ab'oluganda lw'abaana nga bakozesa ebintu ebikyamu omuzogo mu gukomye tekina kye kikugattako kina kye kikuyamba okujjako okweyonoonera n'okwonoona omwana wo nze salina sif muku akuume atakumira mpeera atusinkane nga bulijjo buli lunaku wano ku Uganda Lifestyle solo kubanga atempozi atufuna amawulire agawano na wali okwetoola Uganda ensi yonna olina kubanga atempozi ejjano mwebali nnyo mwebalire ddala.